nange pastor nsabira bizinesi yange etambule amina pastor obutewulira nga baserebu abalala pastor siserebu pastor mwana wa Katembe pastor ennaku nabe batufuula banaku bizinesi kanisa atambula okimanyi mbu walongera ku VCC nga nange wendi okimanyi walongera ku VCC nga nange wendi ne bakuwa omutwalo nga nange wendi kitegeeza nnakulaba wali okitegeera kitegeeza nkumanyi nsabira Kamila akusabire kusumba kama akuonye n'omwe ne bakuwa omutwalo nga nange ndaba okitegeera musumba bakusaze Amoti okoze otyo pakinga mmere byambwa ogenda biwambwa Amoti ebintu Amoti ogenda biwambwa
ogeze sumulule iyo bannange tonda agaba ebitono towamanyira samanyira kanyira kumukumu omanyira kanya kanya mpola mpola kanyo kakoddere bonyine okawulire niyo ako tulabe nze yalokoka ndi mutuufu ani yalokoka nze ndi mulokole omulokole nokwata ku cupa nkute ku cupa pasita n'agamba atya naye kati kola bwoti mukoloka wasooka mu ddiini ono mulokole anyabbeera naye era mbadde ndi balume nzijukira nti nagenda okulokoka nayina eddiini gye navaamu otyo ey'abakatuliki mbulira yekkiriza okunywa mu lwatunga enseera niima paatiri mwana ne mwoyo mutuukirivu amiina kanveeko mubulokole nzireko mu bukatuliki kanywe kubanga yesu yakola omwenge ku mbaga ekkaani koona naye bannange kiki ebbanga lye mmaze mu bulokole nga mbadde enfiirwa gamba gukyawomanga bwe naguleka aneeyongeza olwekyo amonti obukambwe obulabye kati katugwenywere kuba twagwereetedde abakulu batutunuulire butunuulizi sebo taata mbulira bwama tukwata omuzindaavu tandika okwogerera firimu njagala wetegereze bano nakasuula mpola nakamuweereza noli nakakwata mpola naketegeeza nagamala ekyovu walala kijeewo kino era n'ecupayo omayiteeramiza eddagala lirya ssaawa 11 ati atutawaanyizaawo mpola sebo taata sikitabo kiramba kati muleke era awo kweyo mpeya maama petroni nange kandi kugambe mukama sembereemu naye omala kutuula ku mukono oba kuliko akaweto oba tekuli kutumidde omulabire maama atusalire kwasa enkoko eno kusaba ompe mwanyako yolinibekeka ntwale mufumbo obutukuvu ebyokubeera naye omulungi era nkwongera ekanzu eno kukasa nti nja mulabirira emirembe mingi muko bali tuli awo kusente zange era tandi kuziriyako ziwulire okwo zina ziweddewo nkulu yakasimu nkwongera tabani aba sente za Antony nazikiriza era nkuwadde banyina toyanze awo nno muko wabangawo embeera yonna ng'otyobulamu busozi naye ojjakaesa ono amaka gaffe ga ddiini tuli bantu balamu kati tutya katonda amiina agalimu katonda gabamwembawo yanga netwogera munaye embeera nenda kunteeka sibo tweyanziza nyo tweyanzi kati muko ate muko Augustine nono ayagala omukwatako mu ngalo Augustine muko Augustine aliwo anajja oluvannyuma kakati biwooyo muko n'enkoko zino mukozizo kale obuvunaanyizibwa situlirako banno omuntu anaatandika edduuka atandikira ku ccupa kasita ogimuwa nga togisaana okudda gitwala bulambalamba ogenda okutuuka eyo ng'amacupa galina tegakwatagana beero kirambu ginesi byonna aba abisuubula
muba mubula ecupa emu yokka eruwa eya sikaali ku Mbuja. kituufu kakati wangi twagala okwebaza bannange batabani ebyo byonna mubijjeewo twagala okwebaza nti mwebale nnyo mwebale ddala olwa byonna bye mutuwadde essebo bannange temujjanga okwo katubakubireko mu ngalo ffe ab'ensenene enno olw'okubanga ez'enseenene bwe zityo antone bw'omala ojjako wano mutabani otyo wulira engalo eziva eno ezisiima mwe bye mutukoledde byonna antone mutabani wange janguko wano kale eyatesetese keeke oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo kankwanjulire ba King Montage Photo Studio ffe bakafuluma okukuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusangibwa Nankulabe ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 7 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo